Sawa zino, waliwo kuliano kombe siyani mumajene mu police wepo ne muhora house yetuja state house na njini toilet yose likiba habro utapasono mtano waka nisele tamizeze vya sanga bisivei alimuka tu kota kota la banga ko wepo ne bajene lobe abanene mumaje bali muka tu elaba wisinganya ebigambo ebikao ufungo mususa muno mwoteka na abanene mu police abali muka wisinganya ebigambo mune bani ya bufuzi wepo na abantu abamu nge chivude kuchichino chivude kumusajia gotuita Sipapa, Sipapa aliso uzimu ugwanga. Elanga utuogile na umu ngezi wa polisi wa sakamu wa maje, mamu gambi, mkulu zinga kumu mwangu, gende za vyo yogi na kubanga vyo yogi na toyo maite vili kumitu na maguru. Butia, omwami ono, Felix Kulaiji, ya vude na agamba, na hivu lijo yevuza, ama anyi, nebi lagilo Sipapa vya ina vijaro dawa. Elani ya muwe mundu, muna angono tiyate gedenti, akuwa ata mkabina ka, kemprogoma. Elolo wawuli ndevi gambo vino ngasamu wa samona vyo, Kulaiji vezimu na mgamba mkulu, better zip up your mouth because you don't know what you're talking about. Nagamba, what are you saying? Order from above. Keep quiet. Mkuru ono na sirika mwe na harunida. Chiche cha mwuboniza uliviza. Government enerike ya tumbaka ulo. Okupa miaka jata no babi. Tuja mjenkaga babi. Tuza mjensavu babi. Tuza mjechinana babi. Tuza mjechenda babi. Wajia babi. Osubi daba daba imirideo batia mkuba noku jauba nansi mungiri AH kugwenyo. One, Sipapa musajia mutendeke omutemu owebaruwa ina training yomutemu owebaruwa. Chitata musajia mutendeke aina ebaruwa yomutemu. Tugenza kumusajia gumugu za temu kumina mta alinitwe aina ebaruwa yomutemu. Kamba nyonyo nebronji. Alinitwe jimfubuka omwestana. Yatandi kangukuna emirimu jokuta. Ba businessman ba yine nsimbi mpya nenkadde yatanga na abalambuza bajanga mu Uganda bajanga nsimbi mpya nenkadde kiche kya basanga kichino abasajja abane mu police na abasajja abane mu maje bagenda okumanya muntu anajja mu Uganda ne details za bategene nsimbi za agenda okujjalazo kati bo bana kibakola bas bafuna abana abali determined nga bagenda bwa commission ku mulimu gubagenda ogenda ko mulimu kya kutta na kuwamba na kusanyawo. Bale zoku ganda muzungu wagenda kujambile mu Uganda e which number netu tegede konti agenda kujere mitu waronga sato ya dola ni batikida na otori wagenda sula nebo kuna uchimba chimanya nga wa sindika alinitu ingajia nga afuna proper information okuva kwa wasaji ya wamu sindise neba muwane mundu neba muwane orders neba mbuli ya nebani bagendo okopale tingada mu hotel mwagendo korele mini mujino ilabila ni access ku hotel room omuntu wagenda sula si papa yani. Sipapa ye mvubuka eita socialite erambo aine nsimbi nebo mubuza eduka byalina obaka factory akakube misumali mungatto obedwale obe ekutu eduka lino litundandawu yatosola dimanya nenga agamba ati mugaga muzibu ere moto kavuga za bumbi na bumbi bwa nsimbi muri mu kigwakola. Sipapa ye musajja omukuba assassini abatemu muri ba filimu nyinyi n'uraba assassini naye ono yomu kuba na Uganda ba assassini ba professional assassini ba trendy eranga ali backed by the government and some generals in on the army ne mu police bano bamako samiri muchi yoseriti ba haburu alita manyi Sipapa. Sipapa product ya ba generals abali maje. Sipapa product ya ba police officers abali mu police kati Sipapa ba amuletira mu seven ne bamugamba ati ono yagendo tuyamba kuba opposition abali mu Kampala bakole fujjo. Museve nagula image ya Sipapa nti mtu wagendo mbuja mbao ngakula date wako date missions na achigula. Na emba hai ni mabega wechi tia maya Sipapa minu mchia minaja akura nti ya kulewa na wasajia wanene mu government abebaba lima msidi kukumba. Chino chiku kwa chakula mbako. Abasajia wanene ba generals mu Uganda bafuna sente nti ninyongo musara. Kati orokumanti baina access to information, baina access ku ammunitions, baina access mu security yona. Bakozi sasi papa ni akagurupu kawakala kababi. Okugenda, okutandika, okunonya ensimbi. Mubantu, kategori zemba gambi. One, muba tourists. Muba businessman and businesswomen. Banonya sente okuziba mu maofisi g'abantu.
n'okumenya banka oba microfinance n'okuwamba ebintu. Bana bakulu ne bamala bategeeza nti mission yewedde, tukuze ekintu bwe kinebwe kinebaga nti okay, tugenda kusindikira omuntu bwati ne bwati atwale ebintu ebyo atwale sente zino, bagenda kulekerako percentage yo era ogitwale gye yemirimu omusajja ono gy'akola. Obuzibu bwavudde ludda wa? Obuzibu bwavudde wa? Omusajja ono abadde akola emirimu gino ebbanga ddene nnyo, era buli mugagga mu Kampala abamu abafudde batuwalisiti abafudde n'ennyumba z'abagagga zibamenye. Sipapa atwala ebitundu 75 ku buli 10 ku mirimu egyo, naye nga tagikolanga ye, gy'abanene mu gavumenti, abanene mu magye, abanene mu polisi, ababba bannansi ebisana tuku. Weebuuze mu Uganda, omuntu okufuna emmundu oteekeddwa okuba nga either oli businessman, oba oli mukungu mu gavumenti, oba oli munnamagye. Naye omuntu wa bulijjo kisaati ng'alina emmundu nga talina layisinsi yaayo, osooka weebuuza ekibuuzo, bakusanga n'akakofiira ak'amagye nga keefaananyiza ak'amagye ne bakkwata. Ne bakusanga n'empale nga yeefaananyiza ab'amagye ne bakkwata. Sipapa badde atambulira emmundu n'aba SFC abadde akolera ani? Ekizibu kyazze bwekituwuliriza. One, Museveni okubira yagamba nti amagye gaagala mwekyangirako talina ssente, n'agalimba nti agenda gongeza ssente ne kimulya. Sipapa mission gye yagenzeeko yabadde sintument bakama bamutumye egikoze nga ye nezza omuzigo. Mukuzza omuzigo ne bamulya. Mukumulya abamu ne bagamba no, ono omuntu tumanyi state agent. Abamu ne bagamba nedda aswaze eggwanga ne bamuteekayo. Mukavuyo mu interrogations basomba otulaba bagambye nti bwe mutankwata bulungi ngenda kwogera buli kintu kyonna ensi ekwate ku mutwe. Ne bagamba what the fuck is going on here? Yabagambye bwe mutankwata bulungi nja kwesacrifice nga njogera buli kimu kye mbadde muntu mukola. Buli munnamagye ow'amaanyi n'owa polisi ow'amaanyi mu government ne mu state house bagize bugizi bati. Bagamba mulamuzi musindike for further remand ajira abeera yeeyo nga bamuwooya wooya. Yensonga lwaki mwawulidde nti abamagye ne state house bafunye obutakkaanya mu nsonga za Sipapa? Zeze ensonga. Mwalabyeko amawulire gano abuzaabu manyi obuzaabu yeta bamanyi gaabo gaabo mugala bulungi nnyo mugala bulungi nnyo. Ne bagamba nti army probes commanders over robberies. Nze mbawa information nga nkuwa deko reference. Nkuwa information nga nkuwa deko reference. So wali kukubagana mu polisi mu magye ne mu state house. Museveni akimanyi Sipapa bamukozesa mukuyambako kukendeeza buvuyo bya bufuzi naddala okujja abantu baba baagadde. Nga bali takimanyi nti bajjino bakozesa Sipapa okugenda okubba n'okumenya amayumba g'abagagga okubatta n'okubajjako ensimbi.